Yes, mu kaseera kano twolekedde ekyatuleese olwaleero nga bagamba Empire Movies Production Kasenge nga begaasa mu ne Times Media Uganda bakutuusaako natera butongole nga bagamba Tamale Godfrey nanyini sinema wabula Ssembatya Buzigi ne Kakeeto Godfrey be bakadairekitingira nga bawandika olugero lwa sinema. Yakwata ekifaananyi kino kyogenda mu maaso n'okulaba otadde n'okitematema ye kabaka yennyini mwenye Tamale Godfrey. Wazira ng'olinanga evijja ovijja Isemake Uganda yangira kusaba gwekalira kano ssebo yakayise amaka ga koboyo wabula kino kitundu kyakubiri ekisooka kyo twakirabye era tusobola okumanya biki ebyabaddewo. Kati mu kaseera kano tutandikire twatandikira bbali wali omutaka yalagenda maaso n'okwokya kasasiro. Nofuna obugoye obukuba abantu naye maama oba yabulirawo. Kati waliwo gwe yeebuuza eyabula mutembeyi yateranga omuguza obugoye buli obuliko. Se waliwo se omuntu akuguza ekintu muli n'owulira nga omumisinga nga yaguza ebintu ebirungi. Twava ne tudda ebbali. Kati jjukira we twakomye kabaka yali akomyewo eka we yasangira omutembeyi ssebo nga ali mu kutokota mukyala we agatokosa ewaka. Yawulira nga mutuufu n'enviiri zimuwedde ku mutwe yavaayo mu busungu obw'ekitalo. Gwe mama w'abaana nabadde nkugambye kano akagoye nno kakutuuka bulungi tola kati ka bbulu ye kalayo. Nabadde gambye ompa olwa bbulaaka n'atema. Nkusanze okola ki maama w'abaana nkusanze ofukamidde. Gwe buli ajja gw'ofukamirira kati nange mbuuza sibye otya nno ssebo. Naye gwe olabika ondaba muli ondaba ng'omuje. Siba ompita mujega. Ati nno gwe ssebo olabika oyagala kunzijjako waya. Mwana wange omufukami. Omwana wange onaamusobya simanyi kikyogera maaso n'okukola. Nenkasangawo ogwokubiri. Naye ne mmala nkasanga ogwokubiri boyo ojja kungwako. Singa nkalabyeko. Mbadde nja kasikako nze amatu. Tiisa nze nakowakoowa dda naawe. Totutiisatiisa busajja nabakitumbaavu. Kasajja kannyiiza. Nze ebyo nkyabikola. Ambaliramu ebintu bye kitasobola kukola. Nze kati mwana. Bwagala kino kitundu kyakubiri. Wadde n'akatwa ne kati omutembe. Omusajja n'ava ewaka n'atakulikirawo yadde akafene. N'akafene kogenda okulya n'akatwala. Naye omutembe isse bampadde n'omutwalo. N'asooka agulya kavwa. Mbagambye tukyakali ku nnyanjula. Kavudde mu Times Media Uganda. Gwe kalira. Yakwata ekkubo n'asooka ayitawo. Tuli eyo mu kyalo. Budde bwakya. Kwata wama ekyokulya. Abeerawo ne n'omwana we. Kaboyo musajja mufumbo. Famire bwetyo bwetambula naye munnange. Ti akasanga keetoolodde. Sooka n'olabirizaamu mwana. Yajja n'asooka yebyula. Bagamba ebiseera ebisinga endabika y'omuntu oba endabika y'omuntu yenna. Kiki? Ndeka. Gamba yekuleetera okumusuubiramu ekyo ky'omusuubiramu. Osinziira ku ndabika ye era ng'obulungi kwefaako. Era bwe muteefaako mwe abakyala mujja ddibira ku nzija nze mbabuulidde. Kati mwenye akubye busingizi obudde bwamukeddeko agenda okuzuukuka. Maama w'abaana. Okola ki ekyo? Biki by'okola? Ssente ezo wazijjawo ezigenda maaso n'okugula ebyo by'ogenda maaso n'okwegula. Leeta eno. Wabula okolanga Wajjewa ssente. Okolanga ekya kyonna n'okwata ku by'ebyulo byange. Kye nkubuuza ekibuuzo kimu nnyabo, wajjewa ssente ez'ebyula? Lwaki tewabyolezaawo? Sabbuuni tewali n'amazzi. Engoye zange tozooza. Tewali sabbuuni n'amazzi, genda osooke obireete. Bagawo. Kati oddawa? Mikwano gyange. Sitambulako maama, ngenda mu mikwano gyange. N'abiyiwa eri. Ebiro byonna ebirina ebintu obijjawo. Ssebo, ssebo. Kiki? Labika olina kyonna. Weesonyiwe ebintu. Nkugambye obijja. Gwe ssebo tomanyira. Oye mukyala we waka. Watandika ddi okunsonga? Watandika ddi? Ate neegende mukyala gwe. Neegendereze nange. Nja kuzaayo wa maama wo. Na kukuba. Kazooba. Omanyira bumanyizi bu. Niba neyo omukazi oba mukolere ki? Kati omukazi anyiiza, oyagala kundeeta katuba ku mutwe. Kankuviire buvizi kuba nnyinza n'okukubira awo n'ozirika. Kuba singa nkukuba eginasigawo gijja kukwata ebitooke nze nkubuulira. Banga njogera naawe weegendere. Sabbuuni n'amazzi obyoze. Ngenda kujja nayo gaano byoze. Nzijjamu zino, naye singa nkomawo ne sabbuuni n'ogaana okwoza engoye zange, ojja kungwako. Omusajja ono bali kugaba. Naye kati banna, ogusajja kyokka ebintu byange mbadde ngana maaso n'okwebyula, kyokka gubiye. Nengulako bino naye omusajja olw'obwongo bw'obusi Bamuwadde nno 500. Ayinza n'okukuba empi. Vaayo naawe kaana gwe, mwenna mmwe bamu. Tulugunya mmalako emirembe. Ne kakitawo antulugunya buli kaseera, leeta. Daba, laba lipstick, daba. Mazima omutembe yampadde 500 gwange, kyokka ali wano agenda maaso n'okuntugunya. Genda, genda kalabe. Gwe ne kitaawo mwenna ye Omukyala atabuse. Kyokka ebintu byange byonna byonna abiddugazza. Banange, eno part 2 oba kitundu kyakubiri, era oluvannyuma ennyo sewo maama w'abaana yamala bulungi okwebyula yenna anekanekanye. Bw'atyo yasooka n'asuulamu akakondo. Mbeera kitala kusangewo. Mujjukiremu ka sinema Ekibbo kya Namwandu, omwana atooza teyamulekaawo. N'agambye gwe sigala nga maaso ku lutimbe, yakwata ekkubo n'ajja. Manyi bagamba at least n'oba mwavu, fuba nnyo osemberera abagagga, nabo oba osanga kye baakola, kuba ndaba eno wali ebikomera bali eyo abaddooni abeeno. Kati Robert. Mukyala Kaboyo. Mukyala Kaboyo, mukyala Kaboyo, wuu. Agenda okuzza amaaso sewo nga mulimu kibubu. Kiba nnyoko yeggwe oyogera. Waayi maama, waali wasimanya toyogera. Yenna eyiye ali mbubi. Omwana yagenze ne yeekola ekyajabu. Kaboyo. Omunyolo. Munywanyi wedda watuuse dda. Muno mukyala we. Mukyala we ali ludda? Ah, sookuleke taliiyo. Owaye ngenze okutuuka wano ng'ennyumba yonna Naabo. Baagitaddemu ssewo buli Tomusanzeewo. Obula. Beera towulira bo mukubi. Kyogamba tosanze omukyala wa owaye? Charles yenna iya. Ah, ah, omuto bannange. Tayiti agi. Badde ndeese n'embooseera yange, amazeeko appetite. Sajalaza tena. Yeekoze ekyajabu. Tova ku budde bwe mmaze wano. Sookuleka wano mazeewo bbanga ki? Waaye ebyo tobuuza. Nze mutidde n'omukwata. Omwana wo engeri gye yeekoze ekyajabu ntidde omukwatako. Mukazi w'oyo omusobola naye. Omusobola. Simanyi na. Ndabanga ali ku kizibu. Nze ndaba oyo omukazi buladi otudde ku jjembe. Ah, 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 oh, oyo omukazi nze namulabirawo ye Robert, naye kati omukazi atampa kitiibwa, mazima namukolera ki? Beeramu amagezi. Oli musajja mukulu. Omukazi ekyakuwasisa omukazi nakulabanga nga muligita. Nga mutepeya waneeno, buli omu yabalabanga ku kyalo. Omukazi takyampa katiibwa, nkuya mazima. Kibi nnyo. Kamuno. Ah, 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 ah. Mwana nze mbiraba. Oba yagenze kuzi. Simanyi nze namulese wano neŋŋenda. Era twavuddewo tutabuse. Naate bitya? Omukazi musanze. Mbuuza ebyammwe era mutabuka buli lunaku. Sokoleke. Alubeerera mu Kyogamba mwe kasaamwe mutabukatabuka, naye era byonna bimanyira. Kakati ebyo byonna byonna biri bitya? Osuubira omusuubira okutereera oba? Omanye mukwano gagenda nakubuuza. Ewasenga awe wa maama we. Simanyi nyinza okumuzaayo, nze nkubuulira. Akowa nagamba dda muzeeyo dda abawala ba Ago amagezi nagakuwa akaboyo, omukazi muzze ewaabwe. Abo abawala abato Genda balumya emitwe. Enjagalo. Oyo omuve Mukyala. Anti ye omukyala gwe njagala, omukyala gwe nawasa munaye kyali wange. Bulungi ne mukyala we. So omukazi luli wanyumiza omukazi simanyi yakoze ki, abeera mu byakwebyula. Kati bw'aba abeera mu byakwebyula nga yeebyula Era bwebyula ye omusobola. Namulese wano nga yeebyula naye tutabuka bubi nnyo. Sente mu kifo ky'okwezimba mwebyula mwebyule mwenna mwe mwe. Ate ono akifunyemu kasajja, olowooza tazimbye akasajja ku mutima. Mwebyule anti sente muyina. Ozze wano oli mukwano gwange, olina okumpa ku magezi bwe Mazima nzize nenkubuliramu nga kyali wange, ate oli mu kuduula. Tojja Ate kumusobola. muwaga. Oyo omukyala nze nkubira amazima akabuyo, tosobola mukyalo oyo muzzi ewaabwe. Tonywedde Amazzi galeke taata, galeke ku kyenda by'omwana atadde aa. Mubeere ne mukyalawo waayi. Nagusu. Mukama Katonda we, mukazi ono mukoledde ki? Omwana amulese yonna yonna yonna, yonoonedde enju yonna yonna yonna, tera Mukama Katonda, kyokka ate mukwano gwange wazze n'amusanga ng'afaanana bw'atyo. Bwe tutyo bwe tuba n'abakyala eka, naye nze siina mukyala. Se omuleka wasigala eka, ogenda okwetegulamu okudda nga yawese dda, omwana yamuleseewo. Naye omukazi ono butuufu neetaaga muzzaayo waabwe. Ah, mpulira nga mbikooye. Kati bw'anaagenda, ngenda kusigala naani? Naye omanye ebiseera ebisinga sooka n'olowoozaamu. Sigala ng'otyuninze, tusisinkane muno ekitundu ekinabeera ekyokusatu. Ngenda kusaba Mukama abankuumire.